Lieutenant General Muhoozi Kainerugaba omudumizi weje eryokutaka First Sun Banda Uganda bamvuga speed Banda Uganda bamutwalira ku speed ya yiriyiri oluvannyuma lw'okuvaayo nayo garanti teri je kusi erisobola okuwangula eje erya UPDF Muhoozi Kainerugaba avudde nayo garanti teri je erisobola okuwangula eje erya UPDF kusi yonna ebyo bigambo byene banda Uganda bamuvuga speed byonna mbikuletedde ku the buzz UG naye tukugamba nti soko subscribinge onyigene kukadeka notification osobola kwanga ofuna updates zona mu entertainment current events ne sports Muhoozi Kainerugaba First Sun omudumizi weje eryokutaka avudde nayo garanti teri je lyonna kusi erisobola okuwangula UPDF agamba nti America toleta Russia toleta agamba nti eje erya UPDF kusi yonna lyeri singa amaanyi bino yabyogedde oleso nganti operation suja wali mugwanga eya Congo yatambudde successful ngabo kimanyi sawa zino abasajja ba UPDF bacha ali mugwanga eya Congo bacha agenda maso nokulaba nti bakuba abayekera ba ADF okusinzira ku information eri ku ground yalaga nti abasajja ba UPDF bakoze bulungi ddala operation suja wali mugwanga eya Congo era yesonga lwaki na yavudde na gamba nti teri je lyonna kusi erisobola ku challenginga abasajja ba UPDF agamba nti abasajja bano batendeke baina experience baina obumalirivu era yesonga lwaki agamba nti bana abasajja kusi yonna bebasinga abasajja be aba UPDF wabula oluvannyuma lw'okwogera bino ebigambo bannayuganda basinga bavuddeyo ne bakomentinga kusonga ye abamu bagamba nti omusajja ono byayogera si bituufu ovaayo tena oyogera nti je erya UPDF yerisinga mu nsi yonna bannayuganda abamu bagamba nti ekyo tekisoboka ebyo byoyogera bigambo byo abamu bagamba nti omusajja ono yandiba yasose kunywamu n'alyoka ayogera ebyo ebigambo Abamba gamba ndio musajjo ina yandiba ni yasose kunywamu ngabo kimanyi abamba gamba ndio musajjo no awomerwa nyoka drink Abamba gamba ndio musajjo no bino byonna yabyogedde nga yasose kunywamu Abamba gamba tekisoboka ovayo teno gamba nti eje eriya UPDF lisobola ku challenginga eje eriya US US biba super power eje eriya UPDF tesobola ku challenginga eje eriya UPDF tesobola ku challenginga abasajja ba Russia tesobola ku challenginga abasajja aba North Korea Kim Jong Un omanyo musajjo wa tabu mu bintu ebikwatagana ku defense kati govayo tano tulimba nti eje eriya UPDF yerisinga wadde omuntu obera no uwo naye waliwo ekituka nokiriza noga makitufu ddala wadde ono ye wange naye waliwo byatasobola Nayo musajja ono yavudde na gamba nti eje eya UPDF lyerisinga agamba nti Nigeria abantu agamba nti abantu bali wa support agamba nti abasajja bano baamaanyi baina experience baina obumalirivu so yesonga lwaki avudde nayo garanti abasajja be bebasinga naye bannayuganda basinga bamuvuga speed bagamba nti gwe musajja atakwatangako na mundu amamba gamba nti tagendangako na battlefield bannayuganda bannaye batuvuga speed abamba gamba nti omusajja ono jeno Muhoozi Kainerugaba tagenda ngako na battlefield wabula bewunya okuvaina gamba nti je eriya UPDF lyerisinga bagamba nti tamanyi na bukodyo tamanyi na tactics ze bakozesa nga bali mu battlefield wabula ye abera omukunywa ebyo bigambo bya banna Uganda abavudde ne bakomentinga kusonga ye the buzz yuji fekwe tukyali okulaba nti kutuusako esonga ezenjawulo tukugamba nti subscribinga onyigene kukadeka notification